Mwebale kwe kumira kumukuto kwa yoga na lifestyle. Amanya nze sega wa morishidi. Mbagara nyoye na jemusinzi ilo kubanga mungo verira. Abazadde bafiridua kawa na babwe. Abwela darabana. Chitaro nyo, chitaro dara. Kubano Abaana kubadeko Agnes Mwesigwa miaka 10. Wayazi Babu miaka 8. Josian Mirajire miaka 6. Ne Frigense Iranzi miaka 2. Abazadde ye Jime Morris Kosane Farida Owizire oba Owizeri. Banonono bambi babadde bagenze kumwalo basobola okulabanga babako neje batuusa kingalo era waneno ba maule je bagasanze nga abaana baneno ndowooza omuka ogwavudde kusigiri we gwagenze maaso n'okubanga gubaziyiza mukayumba bana ukebali bakazimba obadde bakakazimbawo era nga batandise okubeera mu naye kigambibwa nti esigiri yavuddeko omukka ogwagenze maaso n'okubanga guziyiza bana abaana ekintu ekitabadde kirungi n'akamu n'akeddagala bagenze maaso n'okubanga baziikibwa aweka Mmengo lwabadde olunaku lwa mukaaga poliisi kasa akakasiza nti bano bafudde ekiziiro nga kiva ku mukka gwa sigiri n'abagamba baba abantu bammwe oba Abaana mugende maaso n'okubanga mubaziika. Kale banono nno abazadde bambi babadde balimi ba muceere babadde balimi ba muceere mu bitundu byeyo Kagolomoro enkyuku eyo gyebadde era tusaasirako abazadde kibinyo kibi ddala naye bannange abantu muyina omuze muleka Abaana mu nju ne mubagamba beesibiremu era ne mubagamba tubanga temunawulira ddoboozi lyaffe temuggulawo. Kali bambi nabo ne bagenda mu maaso n'okubanga beesibiramu. Kati omukka guno omuntu wabeera mu tulo ayinza obutakigoberera nnyo. Bugenda okukya nga gwe babika obanga ze mbuyaga ezikaza engoye. So kati twegendereze nnyo ebintu ebyekika bwe bityo oba obye ebintu ebyekika bwe kityo. So tulina okubeera abeegendereza nga tulabirira Abaana. Kibinye ekyatuuseewo naye munnange ensonga bwe zityo tuzikwate nga za bwegendereza. Waliwo n'abantu abamu nga muli bafumbo ne mubeera bafumbo naye n'oba ng'ekisumuluzo kyo kyagwa. Kati gwe omwami nga w'oba otambula gwagenda n'ekisumuluzo ky'awaka. Kati olw'okuba okomawo leeti y'omukyala ayingira buyingizi ne yeggalira. Yeggalirawo munda n'ayigako kufula ey'omunda. Agamba omwami w'anajja anaggulawo. Mwattu wafunye obuzibu. Waza okusenga waliwo ekyamu ekiguddewo nga tolina ngeri gy'oyinza kwetaasaamu ng'ebisumuluzo bya. Kufulu bwebanga ekisumuluzo ekimu kigudde ng'omu tekyalina kisumuluzo. Atisiko mwerekereze omutwalo mugule kufulu endala buli omu abeeko ne kopi. Era bw'oba oyingira mu nnyumba nga londa bakwesibirayo. Fuba kulaba nga kopi yo ogirina ey'ekisumuluzo. Awo omanye nti oli safe n'obeerawo obuzibu osobola okwetaasa. Kati w'osanga mu nnyumba omusota n'okulabako nga mweguli naye nga ky'olina okukola kwe kudduka ebweru osobola okuyita obuyambi gwe n'otandika kuleekaana oba ogenda kukola otya. So mwanguye embeera nga mwetegereza ebintu ntu weebityo bireme kutuukawo ku bannayuganda. Nze sigamu ne shimu.